Otukoze bulungi nnyo gwe waddeyo okulaba nti otambula naffe ne mu kiseera kino. Tukyayongedde okutunuulira ensonga nga bwe zitambula bitundu bya nsi bya njawulo njala mala okutwalako munda mu ggwanga erya Russian Federation. Ekitwala munda mu ggwanga erya Russia kwe kulaba ekikomando abasajja bakulu ab'eggye lya Putin bya kye basobodde okubanga bazannya okusobola okubanga banunula abajaasi baabwe. Omanyi olunaku olwajjo lwabadde lunaku lwayide abangi mwabadde mu kweyira manzaali temwasobodde kubanga mugoberera ebyabadde mu duniya naye njagala nkubuulire nti waliwo abasajja batama nyangamba babadde basibe emisanga ate nga gyabadde minene nnyo ajiba ejaba kwasisa omulino gw'obutujju sebo bakyukidde abakuumi ne batuuka okubanga babawamba. Agwomanyi omusibe okukyukira abadde amusibye omusibe n'akyukira abadde amukuuma okumukuuma okulaba ng'omusibe oyo tayina kutoloka tayina kuva mu mikono oboolyawo emikwasisa gy'amateeka. Kale nno akaseera kabadde kazibu era obunkenke ne bubeerawo nga kyabadde kiteeberezebwa bano abawambye abajaasi bano babadde balina enteekateeka kumpi etuuka okubatta oluvannyuma babombe badduke basobole okuba nga lwakiri beetaasizzaako obusibe. Naye neetaaga okutegeeza mu butongole nti enteeseganya zaabadde zitandise okulaba butya abasibe bano we balina okubanga bata abakuuma ddembe naye nga ssebo abasajja bakulu bano banyugunya abawambye abasirikale ab'eggwanga erya Russian Federation abaabadde ssebo bali awo booleka kye bayita eryanye bagamba tetukkiriza ffe twagala kuva wano ABCD. Kumbe obwedda wakati mu nteeseganya nga ne bakomando b'omusajja omu Russia abali mu kweteekateeka okulaba bano tubazannyira tutya ekikomando mu maaso gaabwe nga balaba ko era n'oluvannyuma bakolebwemu omulimu. Neyeetaaga nkutegeeze mukwano gwange nti abakomando bano ab'omusajja Putin basobodde okukuuma ekifo kino wabadde bano bawambidde abajaasi b'eggwanga lya Russia ne batuuka okubanga lwakiri babanunula era abasajja bakulu bwe batyo nno mukwano gwange ne battibwa. Bano abattiddwa kiteeberezebwa okusira ku mawulire agamu nti bakibinja ekya Islamic State in Iraq. Mbwe kibinja ekyo ekirimu abasajja abatemukungwa abasajja abatamanya ngamba naye nkubuulidde nti battiddwa mu operation eyakoleddwa okurescuinga abakuumi babiri balamba nga bano bakuuma ddembe bajaasi babiri ab'eggwanga erya Russia ababadde bawambiddwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Rostondon Detention Center. Eno Detention Center eri mu kitundu kya Rostondon okisanga munda mu Russia bw'ofuluma mu ggwanga erya Ukraine n'oyingira Russia waliwo ekitundu ekyo mukwano gwange kyo tukamu kya Rostondon. Akati babadde ba Russian Special Forces bano ebasindikiddwa okubanga batuzanyira ekikomando ekyo mugende mununula abajaasi baffe tetumala gakkiriza mulabbayi yenna okubanga abazanyirako. Kati mu butakkiriza mulabbayi kubanga azanyira ku mujaasi wa Russia omurussia n'agamba Special Forces Police where are you obudde bwammwe bwe buno bwe mulina okubanga mukola ekyo ekyabatendekesa ekyokulaba nti mugenda okukola complex missions omulinga zino ez'okulunula abo ababeera bawambiddwa. Akali tutegedde mukwano gwange abamu bwe batyo nno battiddwa ababadde bawambye ssebo abasajja bakulu bano munnange embeera bw'etyo bw'ebadde. Naye nga kimanyi nti abajaasi babiri abakuumi b'amakomera bano be bawambiddwa abasajja babadde mukaaga naye bagenze okuba tooki mu bano omukaaga olunaku olwajjo ku Sande nga bamu ku abo abaakwatibwa olw'ebivve gamba ng'obutujjo abasajja batugumbuzi basajja batujjo abawedde emirimu. Kati omuntu gwe wakwatira omusango gw'obutujjo n'omusanga ng'ate yawambye omujaasi ogwo obono kola kikubanga tuyinza kutegeera kifeesi kikyazzaako kye kyaviiriddeko bano ba Special Forces okuyingirawo ne bagamba kakikomando kye kigenda okubanga bwe kituno kikola okununula abantu baffe. Naye nga mu kusookera ddala Prison Service eya Russia yagambye ababadde bayingidde into negotiation for the guards release okimanyi nga ssebo bano abamakomera babadde batandise enteeseganya bateeseganya n'abatujju nti poliisi muta abantu baffe tubeegayiridde a short time later ne bayishuinga statement nga bagamba nti the siege has ended, the criminals were eliminated, Russia's federal penitentiary service bwe yafuddeyo kubanga etegeeza dunia. Naye nga batugamba bino byaggwedde bitya nga special operation bw'etyo nno mukwano gwange ekoleddwa okulaba nga abajaasi bano bateebwa. Abantu bano kyategerekese bulungi ababadde bawambye abajaasi ba Russia nga bayina akwate ne Islamic State amawulire
bwe bagatyo ne bugabye kyebese amawulire agafulumira mu Russia ga RT ga reports ne bagamba nti 3 of the hostage takers had already been sentenced on terrorism charges ng'emisango gy'abagulwako ne bawuzisibwa era ne gibasingisibwa nga balina okubanga basibwa munnange n'okubonerezebwa lwa butujjo obwali naddala bali basasanya obubaka obwekusa ku butujjo n'abamu bali bateekateeka okutega zibbomo munnange akoti hausemu yeggwanga ilia Russian Federation bandama uli labasa bodo tuka mchifochino bauli the sounds of gunfire masasi gato kosenyo tene bali ingila zi ambulance zaweze kunga na uzi tuka mchitundu chino ukusevulo kubanga zi jawabu abadde bakoseddwa ebifani bivatu soku sasa nya kumikute mikwani la wala biabadde bilaga luachiri babili kwabu ababadde bawambye abajaasi bano ngamunange bambadde head band erono eyefananyirizako eyaba Islamic State kale nga bajetoloza ku mitwe gyabwe waliwo ebifananyi ebirala bino byabadde byoleka abasibe nga baku yes bana abasibe abatujjo nga bakutte sebo n'ebyambe bakalakala nayo bagamba nti gobonyenye omutwe gwo kufumita nze nkufumita otegedde bakifeesi bakola ebikolobiro babagulako emisango nenga kati sebo befudde kirala nkufumita nze nkufumita nze byendambiyiwa eyembeera special forces babadde batekeddwa okuvaayo basobole okuba nti bakkakkanya ku mbeera eyabadde eyongedde sebo kubanga bwetyo etabuka naye nga kyategerekese nti abasajja bakulu bano abatujju baakikoze batya baakubye sebo egimu ku mitayimbwa gy'eddirisa mu kadduukulu kaabwe oluvannyuma ne bayingira guard room eno gye baatuuse okusanga abajaasi babiri ne babawamba guard room kiba kifunga abakumi b'amakumira bano nabo mu batuulako ne bawummuliramu keeyo era gy'ojja okubanga obasanga kale baalabiddaawo ne beebuuza nti abasajja bano okumanya batujju abawedde emirimu batuuse batya okumenya emitayimbwa gy'eddirisa eri mu kkomera gye bali ne batutuukako ne bakola kino awo munnange n'ebyatambulidde kati ekitongole ekyamawulire mu Russia kino kyavuddeyo okukootinga ababeera batagadde kwatuukiriza mannya gaabwe naddala mu by'okwerinda ne bagamba nti babadde mukaaga ababadde mu Central Courtyard ya Rostondon Region is Detention Center number 1 abakutte mukwano gwange ebyambe ababadde ne rubber batuni awamu ne fire axe byonna ng'abasajja bakalakane bagamba tugenda kutta omuntu twagala kuva wano kale nno nkubuuliddeko munywanyi wange gw'atambula nange nti ekyataasiza kyabadde kimu kyokka aba special forces okubanga bayingirawo abakozi ababadde bwe batyo mukwano gwange bawambiddwa oluvannyuma ne batuuka okubanga bateereddwa era nga tebaafunye na bisago byonna amawulire ga Interfax News Agency gagamba nti bano ababadde bawambye sebo abasajja bakulu bano babadde bademanding to be provided with a car twagala motoka tetwagala kirala twagala motoka tukkirizibwa okuva ku kkomera in exchange for the release of the hostages bano abajaasi okubata twagala motoka naye nga njagala nkutegeeze mukwano gwange gwatugoberera nzita aba special forces balasha gye basseemu abasajja bano nakati bagamba teyategeerese kubanga enzannya gye bazannyamu ekikomando yabadde class nnyo twalabiddawo abasajja nga bagwa walinga bafuba joo.